atumye ono omuwala ono Teddy. Ono bali abawala babiri ne onoyo muwanvu. Oyo. Leero gw'atumye. Kwegamba annemeddeko ndaba anfuukidde ekizibu mbulamu simanyi kye nzizaako simanyi kya kusalawo. Kwegamba ndyawo binsobedde. Kati nno mwana wange etongo olaba njira emyaka gye ndimu kiyige kuva ku nze. Ebyo by'olaba ebi bibakuteeteza byaku bibakutawaanya. Abantu babitambulira ku basawo ba kinnansi. Ne beebuuza ekyabatuukako. Abala bagenda mu bamashe kusoma dduwa. Nti omuwala yenna bw'ali yambala akagoye akalungi n'ava waka n'atambula kakwota ka mayiro nga teri amusuuyiza, teri amukutte kabina, nga teri amuyise, nga teri amuwaanya eriiso ntumbwe ntambula. Babyera kuwulirizaamu. Naga nti lwaki nze, nze lwaki siwaanibwa, nze lwaki bwe mba ntambula tebandaba. Ne kati abo be bayita abasajja. Kati omusajja okuba ng'akuliko akuteeteza kwana ebyo bya bulijjo maama tobyekanga. Abasajja babikulanga ebyo. Era si bipya. Kati nno olaba. Gwe olabye kubanga wano tovaawo kukutambula nti oba ogende mu katale. Naye singa otambula n'ovaa n'ogenda mu katale oyinza okutambula ako akagendo gwe k'olaba ng'akanene ng'abasajja 40 be bakuteeteza. Akuwanya eriiso, akuwanya entumbwe, akuwanya eriiso, simanyi ebiseera. N'ogamba bannange byonna biri ku nze. Naye nga baba babyogera ng'obiwulira era ng'obyetaaga obbiwulira. Naye okusalawo kwonna kubeera eri ggwe. Gw'obeera n'olukomera n'ogamba ntongo nedda. Nina omusajja. Bw'oba toyagadde bw'oba tobyagadde bikkiriza, kibeera eri ggwe. Bw'obikkiriza era kisigala naawe. Naye nga bo balina okwogera, balina okunnyonnyola, n'alemererwa bulemererwa.